Mbalamusizaako nnyo mikwano gyange abeekumira ku UG Update TV mukola ky'amaanyi nnyo. Ebiva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo si birungi era bannansi baayo twongera mu maaso n'okuba nga tubasaasira si mawulire malungi ku Pulezidenti w'e South Africa Ramaphosa by'asembeyo okulangirira gwe mukwano gwange kirabika ng'essuubi ettono abantu bano ab'e Democratic Republic of Congo yadde bayina kyaka nalyo liweddewo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza kutegeeza nti nno oli ku UG Update TV kosinzira okuba ng'otuwuliriza era ng'okola ky'amaanyi nnyo kwekumira ku mayengo gano. Nagambye gwe agala otwegattako okkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo otweyungako okwonene mu kadde kakuyambeko nnyo kuwa notification message singa tuba nga tuyingiddewo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nagambye eno yokka channel esobola okuba ng'ekwapudetinga n'okukolerako follow up ku kyonna kye weetaaga okumanya mu Uganda, mu East Africa, mwonna n'okutwaliza musinga gabanga amawulire gakwatagana nga tulina bye tubiyingiramu ffe nga bannayuganda gwe mukwano gwange. Amawulire gano tugabawo olw'ensonga nti agakwatagana mu ggwanga erya Democratic nti baganda baffe bangi nnyo abakolera mu nsi ezo eziri ku mirirwano so tuba tulina obbategeeza ku buli ekigenda mu maaso. Kaakati oluvannyuma lw'olutalo okunyiikirira nnyo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ng'abayeekera bongedde okuba nga basitula amaanyi okusaako n'okusalako ebibuga ebiriraanyeewo. Juzi baakasalako ekibuga ekimanyikiddwa Goma era bwe njogera bakoze dda ne gavumenti empya mu kibuga ekyo era bamaze dda n'okulonda gavana omupya mu kibuga ekyo. Ssaako bagavanazi abasatu be balonze okuba nga batwala amatwale g'ekibuga Goma gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Amawanga ag'enjawulo ageegattira mu East African Community gaali geewaddeyo okuba nga gatwala obuyambi eri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo basobole okuba nga batebenkeza emirembe mu ggwanga eryo. Mwalimu eggwanga erya Malawi, mwalimu n'eggwanga erya South Africa. Gano gonna gadiployingayo amagye gaago gasobole okuba nga gazza emirembe. Naye Ramaphosa Pulezidenti w'e South Africa agamba okusinziira ku byagenze mu maaso nga abajaasi bange bafa mu nfa ey'entiisa ate nga bafiira bwemage, agamba nti bino sikina bikkirizaako wadde n'omulundi n'ogumu n'akatono olw'ensonga nti no naakafiirwa abajaasi 14 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mbu nga tugenze kukuuma mirembe. Ye agambye nze sisobola kulwana lutalo lwe siiwangule. I cannot battle the war which I cannot win. N'agamba ye tagenda kulwana lutalo olwo era asazeewo withdrawing amagye ge okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo gadde waka ku butaka. Era omujaasi eyasembyeyo okuva yakyasigaddeyo agamba nti amagye gonna ag'e South Africa gamaze dda okuba nga gavayo nga gatuuka ewaka, baatuuse dda mu families zaabwe. N'agamba nti nno embeera eri eno yeeyongera kubanga etiisa olw'ensonga nti nno buli lukya abayeekera ba M23 beeyongera kubeera nga b'amaanyi, beeyongera kukaluba na kuzitowa. Kyokka ate ffe eno tetuyinaayo sapooti yadde n'emu, sapooti ntono, so tetusobola kuteeka abantu baffe mu risiki bweti ku lutalo lutagenda kubanga luwangulwa. Si yekka Ramaphosa alangiridde okuggyayo amagye ge mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo, wabula n'eggwanga erya Malawi ligambye nayo ligenda kuggyayo ebyokulwanyisa byayo ssaako n'amagye gaabyo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kuba bagambye nti no conflicts ejjudde olutalo lulimu akavuyo kangi, tetusobola kufiirwa bantu baffe mu conflicts ezitaliimu makulu kubanga tebategeera kikigenda mu maaso. Bo nga bo basazeewo bawithdrawing amagye gaabwe ssaako n'abantu baabwe basobole okuba nga badda ewaka ku butaka gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kitegeeza ki? Democratic Republic of Congo ne mugana Afono Tshisekedi asigadde bw'omu bunnamunigina okulaba nga alwanyisa abayeekera ba M23 asobole okuba nga yeddiza amatwale ge babadde bamaze okuba nga bamuwambako of which ekitajja kusoboka nga talina sapooti. Jjukira nti kigambibwa nti ekifudde abayeekera bano ba M23 okuba ab'amaanyi nti mwe muli pulezidenti w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame okuba nga yabasapooti nga yabali emabega ng'abawa equipments ng'abawa ebikozesebwa n'obuyambi okusobola okulaba nga conflicts ennyikira mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Ate amawulire amalala gagamba nti n'eggwanga lino erya Kinshasa nalyo
lifujjiriramu lirina obuyambi bigabirira abayeekera bana ba M23 basobole okuba nga bamwamulako gavumenti ya Tshisekedi. Gwe mukwano gwange aliyo ampuliza so si mawulire malungi eri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Naye ebyo byonna nga bikyali awo be batwala okuwa obuyambi ate be baagala okuwa okuyambi bannansi b'eggwanga aba Democratic Republic of Congo. Juzi balabiddwako ku laalezi ezakubiddwa abayeekera ba M23 nga bagenda mu maaso n'okuwa obuwagizi n'amaanyi abayeekera bano, era n'abayeekera ne beewola nkolokoto nti bagenda kubanga baprovidinga obukuumi eri bannansi b'eggwanga eryo mu kibuga Goma. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza kati olutalo ne lukusobera. Yensonga lwaki pulezidenti we South Africa Ramaphosa avuddeyo n'agamba nti nno nze sigenda kubatolinga lutalo lwe sitagenda kuwangula n'abantu bange okufiirawo bwereere, abula ye nakyakoze kwe kuwisdowinga amajeege n'agazza ewaka ku butaka. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza yeyo embeera ekyali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Baganda baffe twongere okuba nga tubasabira embeera esobole okuba nga edda mu nteeko. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza nagambye okyali ku Yogi Updates TV kosinzira okuba nga otuwuliriza gwagala otweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko ojja kuba nga otweyungako ddala bulungi nnyo. Mbategeeza nti nno mbagala nnyo abali mu diaspora saako nammwe abali mu kumirwana mu Kenya nammwe abasubscribinze mukoze omulimu ogw'amaanyi nammwe abasharinga mbeebaza ekyensusu mbagala nnyo mwebale kwekumira ku Yogi Updates TV. Tukomawo tuvaako.